kubanga nga mali mukwata tegunga materi onanga materi kwato yagamali mukwata sibitege ndabirako muno bali mukwata kuba mapo nga materiiko kugwe kyotegeera ekyo gwokyesalirawo. So yes, bannalumansi abamu batandise dde okwejjayo ate n'abalala bajja kwejjayo mujja balaba naye nga kyenali ŋŋamba kyekyo kyennyini. Okay, atuwuliriza tulina tiimu oziraba obuuza muzaana amaze ekola medical ojja kubuuzaani namukiraokola medical mwabira personal terms ndowooza abanyidde ebyomupiira byonna byonna omuzaani bwakola medical naabira personal terms tomubuuza nti onaja kuzanira mu Liverpool oba toyawukane noolakubye president nti ndakuba akalulu eno akalulu tiwakakuuma akalu kali kako you understand president yakuba akake Uganda ne police stations emitwalo nga 7 ezirashibwa kyabwe yegabana mitwalo 7 kuma akalu buli wamu so buvulanzwa bwa buli mulonzi okuba akalu yakakumba twakabala towangula bwa president so chendi okwongera kulanyirwa kitu kumufiiraku ebiri kuluma Busoga tubiigi nti okuva e Kampala bwoba tosipika saawa 10 kuida idinda tosobola aye nga diri kilomita 7 na emeka ita aye okutuuka wano e Busoga omuntu amale saawa mukago ino okuyita luna kulamba ebyo bye tuli kwenda okumalawo Busoga kuba Busoga bwokola ku infrastructure Busoga bwokola ku masanyalaze Busoga bwokola ku byemizaano ebyemizaano Busoga obaana abasamba omupiira bava Busoga ate Katonda yatuyamba nibala abandi abakidi bona babeeyo aye bamalira babidda bablosomingira wa Busoga so Busoga bwotaawo ebisaawe nga birungi ekyakakindo bona bakivwako butire kyebugembe bona bwe kifaanana so NUP eyemereire ku nsonga edo era abali kugyegayitaku bali kwegayita ku kinusi ekirongoosa Busoga era omulundi guno abalonzi ffe tubeebaza kuba emessage yetu likuwa abajaniriza bwe tujja mu kuziika batuwa omuzindalo bwe tujja mu mbaga batuwa omuzindalo so abantu bali nife tulikwetereza buti nga abantu tiimu yaffe tulijongera mu amaani era iwe lindirira bulindirira Omusoga ali eyo yongera mu maani zimba obusobozi obutafaali awo ku kyalo ekikyo nti bwe tulijja mu lutabaalo weno lina ejeri ojo okusobola okola ki okukulema